Ssaabalabirizi Dr. Stephen Kazimba Mugalu Wagasa abakola abasose bukyalinnya kuba Ssaabalabirizi ng'omukolo gwadde ku lutikko y'abatukuvu e Nakasero. Abagattiddwa be Alaija ne Maggie Ssekitto, mutabani wa Major General Elly Kayanja. I give you this ring as a sign of our marriage. With my body, I honor you. You are my constant. Gwabaddeko abantu balubatu mu nkola emanyiddwa nga scientific wedding. Ssaabalabirizi Kazimba yakubiriza abafumbo okwagalana n'okukuuma obufumbo kuba gwe musingi g'amaka. Yabasabye okubukwasa Katonda. A source of comfort in sorrow, a companion in joy. Oluva abagole basembeza abagenyi baabwe ku Fairway wano mu Kampala. Abazadde okuli Gino Kayanja bayogedde ku mbaga y'abaana baabwe. Njagala okwebaza Elijah okukkiriza embaga efaanane nga bwevu. Ne munnamawulire Ssalongo Godfrey Kitonde Kijja neyasize okukola embaga mu kiseera kino ekya COVID-19. Yagattidde n'omwana munne Rose Nakalema ng'embaga yabaddeko abantu 7. Yabadde mu ggombolola Entenyo nga yagattiddwa omusumba Joseph Kiseera asembeza abagenyi be mu maka ge ku kyalo Kalagala e Nama. Kitonde Kijja agamba nti yali asize okukola embaga eno omwezi ogujja kyokka n'asalawo agisembeze. Mawulire ne bannayuganda bangi bafaanagana batya emikolo lwa TV, embaga ze balaga ez'abareema ez'abaaki, kati oyagala kwekompeyalinga. Ruth Kiso omu ku bazadde ba Kitonde Kijja agamba nti ekiseera kino ekya COVID-19 kyongedde omukwano mu maka gaabwe. Nga there is unity. N'ebiseera bino buze binyumidde nnyo, biziza bujja kwegamba like our love. Ne Steve Byaruhanga ssentebe wa LC y'okutandika kati niye yakoze embaga oluvannyuma y'emyaka 24 ng'ayanjiddwa. Ono agattiddwa ne Evelyn Nzige ku St Mary's Catholic Parish e Hoima. Barnabas Tingasimiro omubaka w'Ebuyaga West nga y'omu ku badde mu nteekateeka n'agamba nti baali balangirira ddala embaga yakubaawo kyokka obulwadde bwa COVID-19 ne bubataataaganya. What has been hindering Stephen from wedding his wife? Finally, it has been defeated. Even in the face of COVID. Reverend Father Jude Yahewa Thaddeus akuliddemu okugatta asabye abafumbo okutya Katonda. Muteekaniza timwamanyagako n'omukolo nkakuno kulaba kuti nk'okuguli zino zona ziriteekaniza zo za Ruhanga.